Program neziko kolima kubukede TV 1 buli mukaga sawa 2 mpaka sawa 3 nakugambye tuli nankula byeno mu zone 4 muzigo ku muzigo mwala ku mwala kitundu ku kitundu wonna kutusa akabato mikwano jange batudde da oweda baninze kakati ani asindika mne aliwo mwana wa Yesu aliwo wa Yesu aliwo wastani aliwo wastani oh mwana wa sitani. Ama godi mwana wani? Ayeti. Ate sitani? Etili wana wa sitani. Nwa chitoli wa sitani? Eya gala wela wa Yesu. Kati gula chi Yesu guwa ya gala? Omwana ono omugezi ennyo nnyo bwati bwaba ayogeranga mu musirika. Ate ono mubaka wa nankulabye siwe kiri wama? Omubaka omumanyi? MP yakola atya yakola bi akola ki bi ngazi twalawa akitala nankulabye kola ki kujugula ujumbuta kati enankulabye muino mubaka chakulia kicho singo okwagala yakawo ate nyama nyama yagani kambuze kone kwono aha yogwani Francis osoma class ki Osoma class ki? Bangamba mbugo tosoma osiba ku kyalo. Nani? Waliwo yabimbuulira luli eri mukama. Bituufu? Okola otya? Tomubuulira wanji wamma? Kati oli tumugyemu n'ebyomukyere byonna tubikuggyeko n'okulya ennyama. Tetuwe akuwa nyama yafe wama tunamwa ye kutawanya ebyo mchere tubikujemo ebyo nyama tubikujemo kati gwe tusigaza biki tumuwechi chips tumuwechi chips atenga tumujemo ne nyama okay baby jangu tulabe baby oliotia kandi yagwani yokela nyo Ntumai jabeshu mara. Ama guo ine miyake meka? Etano. Ate mami? Evidi. Ye guani? Oziro. Imu kaba kulengere bulungi nyobo wanyumye. Wanyumye. Oziro yamba de kalaji. Good. Wanji? Bro. Na ye mono mana wa Yesu. Aba sitani beba mula giri da. Kastampri da la giri da. Alagirira aba wa sitani. Ama siwe chidi? Oziro yamba de kalaji. Blue. Yamba de blue. Yeriwa? Yeriwa? Yeriwa. Ate yero. Yero. Yero yeriwa? Jikwateko? Yeye mpale ya yero. Kakati ate kalaji endala jo yamba de. Orange. Soko mbuli lengato za kalaji. Orange. Bano bakulagiridde wamma kakati ani yagulira obugatto mama yagula obugatto ate taata ye yagula ki nkoko wanji nkoko nkoko yagigula ddi mukyalo kukulisimansi mukyalo yagigula mukyalo naye ngonyize kiki tewaliddeko ku mmere nayidde walidde mmere ki mukyere Anti ndaba tosanyuse oba kati omuchere n'ennyama tunula wano njagala mba omuchere n'ennyama gwe nkuwechi mukyere ate nyama yala program nezikoko ina tuchagera maso nga tukutusako endowooza z'abato leero tukoledde nankulabye tukoledde wa nankulabye ludda wa kati woba olagirira omuntu ogamba mpita wa simanyi okuva mu kibuga Kukati wabu lagirida nti ogende wamwe ogamba nti oyitawo Gita nankulavi No itawa kumala wali ino wetamu
Nula girire gwanga likutegere jobera. Simanyiwo. Tomanyiwo. Ye gwani. Gloria. Gloria osoma class ki. Tunula wali mami akulabe. Osoma class ki? P3. Banange mupitu wa Vayoda. Iye. Wavayo mwaka ki? 2018. Mama nyogalagawa. Nagariam. Wanji? Nagariam. Wagariam ezanguwa. Tunula wanu tugalabi. Estiva chamkama. Estiva chani? Estiva chamkama. Zina mtu labe. Estiva chani? Estiva chamkama. Mumu yibire po. Estiva chani? Estiva chamkama. Estiva chani? Estiva chamkama. Awo kolachi. Zina maganda. Zina maganda. A dog. Aha! Oriotia. Jendi. Yegwani. Seleka Muksa Elijah Bahati. Kati wanobaitawo batyawe muli. Kakanisa. Banga nobaitawo muchiyaye. Duachi baitawo muchiyaye. Banga wa muli mwabayaye banji. Nawe oli muyaye? Aa. Abayaye obalabira kuchingo oli atambula kali noga nto yo muyaye. Abera nywa njaga asiba balance ali amairunji. Ate muntambula ye. Abera atambula nga asibye balance. Hey. Nga vimba. Avimba atya twage mbwa abavimba tambulamu. Mu muvira twage mu muyaye bwabera. Anti. Aha. Hey. Awabera avimba. Mbuno ebyo kuzimba birungi. Aa. Kibi. Kibi nyo. Kati ababbi bakyalimu oba bagenda. Bakyalimu bangi. Bakola batya okubba. Bamenya amakufulu gaabwe ne babijjayo. Kakati lwaki? Lwaki gwe ebyo tobirwanyisa nga gwe omutuuze mu kitundu? Banga nze ndi mwana wa Yesu. Owa Yesu tabirwanyisa? Iye. Kati bakole batya okulwanyisa obubbi babeewo? Basimbewo abantu ababa. Babelawo ekirongo nga bakumba ekitundu kya Nankulabi. Nina ono naye gwe bino byosibyeko maani sijja byagala nze oli muyaye. Nedda. Oli muki? Mulokole. Kati gwe ani yagala osibeko bino? Sebibadde byange. Bibadde byange. Ne muganda wange avagenda. Kakati soko mbulireko. Ababaka ba Paalamenti wa Magoloza balinga bameka? Nze mmanyiko basatu. Ani naani? Bobi Wine. Honorable Zake. Ne Elias Lukwago. Ne kati mu Parliament baba bateesa biki? Baba bateesa okukulaakulanya ensi yaffe. Ekitegeeza okukulaakulanya batya? Ensi yaffe. Bagikulaakulanye nga batya? Bata samu enguudo nga kati zinezafe bagenda zikola batya. Kati momo baka w'ekitundu yani owamwe tomumanyi? Chairman bu Kenya. Ye w'ekitundu? Ye. Ate kansala? Kansala simumanyi. Wama abakulembeze bamwe bakoze omulimu? Ye. Bakoze mulimu ki? Batulongosezeze emyala n'ekitundu bakirongoseza. Biki bye batakoze? Byoyagala bakole. Byoyagala. Okay, program nezikokolima tuchali nabato. Baby oliotia. Yendi. Yegwani. Jennifer. Obeerawa. Eda waleri wansi. Oyita wano dawa. Waleri. Ndagirira obo ogenda otino oyita wano dawa. Ashaba waleri nogende waleri wansi. Nobanga otuuse. Okay. Osoma class. Topu. Mama gwe biki ebibatawaanya eyo mu kitundu ewammwe? Ebiku. Ebiki? Ebiku. Bibata. Ebiku n'emmese. Bibatawaanya bitya? Bikuluma. Ng'okola ki okukuluma? Nga neebase. Kiki ekikuluma ku byonna mmese ebiku? Biku. Kaakati gwe lwaki temubyokya omuliro? Nanti tubyokya. Tubikuba. Tubita. Kati ate we lwaki mami tabifuyira n'eddagala?
Nanti bibera byekwese. Byekweka buddeki. Ekune emisana. Byekweka. Kakati lwaki mami mugambe tina abifuyire. Byali bikulumye ko bulijjo bikuluma. Nekati oba obiina mu ngoye. Nzo okubanga biri muneno ne byekweka ne bidde. Ne bikubivaawa. Viva muntebe. Muntebe. Chogambe ntebe zezizaala ebiku. Wama gwe soko mbulireko. Ebiku bivaawa. Mutoyi. Mutoyi. Etoyi ebizaala. Eh. Wama gwe ebiku bivaawa. Mutoyi. Banga nti gwe zaala ebiku. Tunule no? Bivaawa. Ona ali mukumbulira. Soko mbulireko. Bivaawa ebiku. Engoye nga mbisa atenga ziwunya. Obuchafu. Mwebiva. Kati okubirwa nyisokolo otya. Ofumba amazzi n'obyokya. Soko jombu mbulire bulungi nnyo engeri gye mwakikolamu wamma. Kati olwatuuka bwe mwali mu biyina. Twabyokya ne bifa ennaku bbiri. Baneiba baffe nga nabo babiina ne bijja ewaffe. Ne babibasiiga. Ne tugula eddagala byonna nebifa. Programu n'ezikookolima weebale kubeera ng'otambudde nange okuviira ddala ssaawa bbiri n'obeera ng'owedde ogoberera olugero n'olulaba n'olaba kwagala kwe Day and Boarding Primary School olabye abaana bye bakoze ate ne wano wensembedde mu ndowooza y'omuto n'owulira bye balowooza n'owulira engeri gye bategeeramu ebintu byonna bwe tuwe tugenda okuba nga tukikola tukuleetera ali ku ssomero tukuleetera ali awaka. Kyetukola kyeki kwe kutuusa eddoboozi lyaffe eri omuti omulungi era nga olwaleero bwe nti wenkoze ne ttiimu nene nnyo sigadde nze Teddy Praise mubeere bulungi mikwano mweraba.